Oluvannyuma lw'olupapula lwa The New Vision okuweza emyaka 38 nga luweereza bannayuganda, kampuni ya Vision Group etongozza wiiki ey'okusiima bakasitoma baayo olw'obuwagizi bwe batuwadde okumala ebbanga lino. Basookedde ku bakozi ba Vision Group be bagabudde kacaayi ak'omulembe akamanyiddwa nga Kapuchino. Mukina abakozi ba Vision Group baakutalaga ebitundu by'eggwanga eby'enjawulo nga beebaza abantu nga Kenneth Mwota akulira okuteekateeka ebivulo mu kampuni yaffe bw'annyonnyola. Olunaku olwaleero olunaku olwasooka lwetwasooka okufuna olupapula olwasookera ddala emyaka 38 emabika. So n'olw'ensonga eyo mu ngeri y'okujaguza olunaku olwo okuzzaamu eky'enjawulo n'abakozi baffe emabika, era mu bufu bwe bumu wiiki eno yonna yonna tugenda kugiwaayo nga tuli mu kujjuko nga tuli kujaguza okuweza emyaka 38. Tugenda kuba tujja eri abasomi baffe n'abantu baffe abalala bonna bonna abasinga bakola naffe bizinesi ez'enjawulo nga tubasiima. Lorraine Tukahiro akulira bakitunzi ba Vision Group asiimye bakasitoma b'olupapula luno. And this is a way of saying thank you to our readers for supporting us throughout this time, for keeping us where we are, and we commit to continue serving and providing the best content. Don Innocent Wanyama akulira kampuni ya Vision Group ayozayozezza abasomi b'olupapula olwa New Vision olw'obuwagizi bwe batuwadde ebbanga lino lyonna okwekuumira mu kumanya. Celebration eno twagala kwebaza nnyo abatukwatiddeko wabweru eyo okulaba nti tutuuka ku myaka gino, era ne tukula ne tubeera kampani nnene esinga mu Uganda ya media. Njagala kwebaza abasoma amawulire gaffe, abalaba TV zaffe, abawuliza redio zaffe, abatu wa business za printing, abatu wa business za event. Wanyama ategeeza nti bakugenda maaso n'obuweereza. Olunaku luno twagala beebaza n'obasuubiza nti mu myaka 38 egijja era kampani ejja kweyongerayo okukula okukolera bannayuganda okulaba nti tuyamba eggwanga lyaffe okukulaakulana. Asiimye abakozi b'olupapula luno ku mitendera egy'enjawulo. N'okwebaza abakozi baffe bonna ba Vision Group abakibaddemu okulaba nti services zaabwe ne skills zaabwe ziyambye kampani okutuuka wetuuse. Abamu ku bakozi boogedde engeri abasomi gye basobola okuluganyulwamu. Olupapula lwa New Vision bingi by'ofunamu, kisooka lusomesa, luyigiriza, teri muntu asoma olupapula lwa New Vision asigala nga bbaale. Naye tubeebaza mwongere otuwagira naffe tujja bakolako nga bwe kisaanidde. David Tamale yakusakidde eggulire lino ku lwa Bukedde TV.